obwangu buba buli awo wennyini ng'oluva mu kizibu ekyo ofuna obwangu n'olwekyo okusookera ddala ozose tugumya okusookera ddala si kubagumya bano bannayuganda abatuwuliriza n'abali eyo bagumu nnyo era bamanyi kye baalonda era balina obukkiriza mu Katonda nti ku bino bano bye bagenda bongera okukola n'ebyokuwamba abantu ye sayini ddala eri Katonda gye yalaga nti bino byennyini bye bibatwala bigenda kubatwala kuba biraga nti batuukidde ddala ku kisenge tebakyalina kirala kya kukola nti kati bawamba buli gwe balabye ne bakulengerako obulengezi namanya nti oyo afaanana okuba nti si wa sayidi yaffe n'oba tolina kyobanyeze ng'okwata mawulirego nga bagamba tulina omutwala abeeko byannyonnyola so aya ya Kurani eri oba manyi nti ne mu bitabo ebirala ebitukuvu wa Bayibuli waliyo akawaayiro akafaanana kaako nti abantu mu kiseera woyinza okulabira nti balinga abatamanyi kiddako ate bo bakimanyi nti waliwo obugumu obwenjawulo nti essaawa yonna bano bagenda kugenda kuba tebakyalina kiddako naawe okiraba kadde mwako bano abaliko mu gavumenti abalemerako baatuuka ku kisenge tebakyalina kiddako n'olwekyo bino ebikolwa by'okuwamba abantu n'okutulugunya abantu kati bibalabisizza nnyo nabo ne beerabisa nnyo ne batuuka okuba nti nabo batandise okwekyawa olabanga ekiddakawo bennyini bagenda kwegoba bokka bannayuganda badde mbafuna eddembe lyabwe so ekyo kyekisooka ekyokubiri sigenda kuddamu points council zayogedde kuoledde azogedde naye ze kyensobola okwongerako nga solution ey'okusatu oba endala nti bano bennyini abatudde mu ntebe beeyagala ekimala bakyalina omukisa okweyagala okugenda mu mirembe nga tebafubutuddwa oba nga tebagenze mu bubi kuba Haji Nyombi nga bw'olaba n'abatuuliriza kye balaba mu maaso kati bo bennyini batandise okwekuba amasasi bo bennyini abantu baabwe batandise okwekyawa ate nga manya beekyawa dda mukasirise naye kati ebikolwa ebyeyolese bitandise okuvaayo mu bo bennyini katukumye utandikira wakulu nyaawo oyagala simu mpya nate okyalina akasente k'olinda lwaki olinda ng'osobola okugifuna n'osasula mpolampola oteekayo akasente katono nnyo n'osobola okwefunira essimu y'ekirooto kyo eyaseeriza okuva ku maduuka ga MTN gonna gakuli okumpi n'amasitowa g'abanywanyi baffe emukopa delight ogyefunire kati weefunire Samsung Galaxy S03 Core Blue oba Nokia C21 Infinix Hot 30 series oba Tecno Camon 20 nga zino zijjirako GB 32 eza data okumala emyezi 3 ate ng'osobola okusasula ssente ezisigaddeyo mu mwaka mulamba mu bitundutundu buli mwezi kyalirako MTN Service Centers nezikuli okumpi wamu ne banywanyi baabwe ku maduuka gaabwe weefunire essimu y'ekirooto ky'olunaku olwaleero MTN nga tuli wamu tetuyimirizika.